Yes, abaka tuwega ataka wali kude updates online page. Mwasibi mtia nwa basebo neba nyavo. Leoze inakuzo mwezi makumi ya satu. Mwezo kwe kumi mwaka makumi bili mwa makumi ya bili mwe bili. Ngawe tuwa wagambi unakuhulwe gulo. Mkama wafe ilanga yuhona lebo mama Ssegirinya. Omwaka, waka wempe North Coast wense. Tuwa wagambi tuja kuba tuwa wa embera jalimu. Na vichibe mwetazo mwandiba demu itago kumanya. Ebimukwatako eranga wa obudde buno ndi ne muganda wange honorable eranga ye Mr. Kawempe Alex Ruswa Ruwemba agenda kuba atuwa embeera ombaka jalimu obudde buno ne wankubadde tewa nyomanyi so tugenda kuba eranga tumuuliriza ali ku live eno sharinga itamuno tagginga buli muntu yenna tagginga Muhoozi Kainerugaba tagginga mwami Museveni tagginga omuntu enagomanyi vayo na anyigiriza bana Uganda tagginga Uganda police tagginga UPDF tagginga kuba embeera eriwo sinyangu mbeera ya kaba maziga mbeera ya nakunyo mbeera ya kiyongobero na dala mu nkambi ya fe ya the updates online page Mr. Ruswa asoko buze ku bantu awe bale nyo Apollo sako na watu wala mwena ku the updates online team online page sorry nze Mr. Kawempe Alex Ruswa Ruwemba nze muyambi ombaka Mohammad'S Ssegirinya lunako olweggulo twaguddemu embeera etabadde nnungi oluvannyuma lw'okufuna amawulire ga mukama waffe honorable Ssegirinya Mohammad'S nga alumizibwa mu lubuto saako n'okubeera nga oboolyawo ayitirayitira etabadde embeera ya bulijjo era amawulire genfunye kati nti at least embeera ye ey'obulamu egenze eddakki egenze eterera terera muko yaddenga era akyetaaga obujjanjabi obusingako awo Apollo nga tetunnagenda wala ku nsonga ya Mr. Update ate okusookera ddala katusooke bambi tukubagize famire y'omwami Mugambwa famire y'omwami Mugambwa Ssemuto yafiiriddwako mutabani we Dr. Francis Bugoba bwe yabadde agenda saidi z'e Masaka okubeera nti babadde ne mukoddomi babadde bagenda saidi ze mbalala tokutandika okukola kubajja abadde akolera Francis Bugoba ono mutabani wa Muzeyi Mugambwa Ssemuto atamanyi Muzeyi Mugambwa Ssemuto yono omusajja abadde awanjaga ebbanga lyonna gwe baasendera ennyumba saidi z'ekimegeredde era President Bobi Wine mwamulabira ddala bulungi nnyo ng'agendayo mwalabira ddala Honorable Lutamaguzi ng'agendayo n'abakulembeze be NUP abalala n'olw'ensonga eyo tunakuwalidde wamu nammwe tusaba Katonda abagumye mu kiseera kino kye mulimu ate era n'ekirala nti fenna ewa Katonda gye twava era gye tukola ki gye tulina okudda n'olw'ensonga eyo tubagumya mwenna mwenna na buli kiisi muna Uganda yenna afiiriddwako omukosefukosefu tukugumya nti Mukama Katonda ajja kususa Apollo twagalira ddala kugumya bannakawempe North Constituency nti mu mbeera ng'eno gye tulimu ng'omubaka waffe mulwadde mubaka waffe embeera gyali mu sinnungi ate nga bakomezebwa ng'ennaku z'omwezi nga musanvu mu kkooti omubaka waffe bandimulese n'afuna specialized treatment n'asobola okubeera ng'agenda mu basawo abakugu bamwekebejje kubanga amawulire ge twafunye ng'embeera ey'obulamu bwe sinnungi olubuto embeera y'okuyitirayitira kugamba etali nnungi fete twagala omubaka waffe afuna obujjanjabi ate kirala ebbanga lyeryo Apollo tuli mwaka mulamba n'okusoba omubaka waffe yetaaga eddembe liryo bwebange bwe mbeera nga ayina emisango gy'oku ansalinga ye waali tagenda kudduka ababu bashurities ayina abali substantial babaka ba parliament bayina ebitundu bye bakiikirira tebagenda kuva mu ggwanga Uganda Apollo kyekyembasaba busabi kati ba of course abana Uganda beta gokumanya kubanga fenagro twafunya amawulire ngagala ganti omubaka tali mbeera nnungi of course ng'omuntu yenna aweereza eggwanga ne bbanga ddene ayina abantu abamwagala newankubadde tetuyinza batuukiriza manya nti ono nono yatugambye naye nga twafunye amawulire ng'olunaku lweggulo actually kuvira ddala ku Friday kiraga nti talina kye yaalidde talina kyanywa ate ng'ali mu bulumi obw'ekitalo olowooza ekintu kino kinaakomadde kuba kati gonga gw'omuyambi kiki ekiddako ndowooza era ekintu obugundi bukomekereza bwakino ekintu omubaka waffe ayina kuweebwa bail
misango jino nejiwozi sewanga alibweru. Kubanga yengeli yokaji asoro kwa accessinga mu specialized treatment, e singa kao. Apo romu agenda na ye Kenya, nechon chikuwe baliza. Waliko nokola follow-up bulungi nnyo era nasobola okudda kuno mu mirembe nga awonedde eddala bulungi nnyo ya denti treatment yali akyaliko treatment ye Kenya naye weewaawo embeera ye y'obulamu bwe yali yaddeko so n'olw'ensonga eyo kigenda okumalawo bino byonna Apollo kwe kulaba nga Honorable Ssegirinya Mohammad afunye eddembe lero webange ye nga y'omuntu. Honorable Alan Ssewanyana nga afunye eddembe lero webange ng'omuntu. Ne ba political prisoners abalala nabo bakole ki? Bafune eddembe lyabwe ery'obwebange ng'omuntu. Kubanga teri ngeri yonna yonna gy'osobola kugamba nti owozesa omuntu atali ki? Atali mulamu. Bw'obeera nga General Kaguta Museveni n'abakulembeza abalala mwagala okuwozesa Honorable Ssegirinya Mohammad, mumuwozese nga mulamu. Lwaki mumuwozesa nga embeera y'obulamu si ki? Si nungi. So mno fenga abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu. Ensonga eno tugenda kugiremerako nnyo era wiiki ejja bwe katali girya wiiki ejja tuddayo ku kitebe kya human rights. Ekya Uganda wano saako n'ekyensi yonna twongere okwekubira enduulu ku mbeera y'abaka bano gye balimu Honorable Ssegirinya Mohammad the Honorable Alan Ssewanyana. Kubanga kati gususe mwaka mulamba abantu be balina okiikirira balina okubeera nga bakiikirira abantu business gye bali batandiseewo. So fakati business zigenda zisanawo omuntu era bwasibwa Apollo ebintu bye bisinga obungi bibeera bisanawo. Actually twagala kumanya kubaka yali yakola Kawempe North Medical Center dwalire eriyamba bana Kawempe n'ebitundu ebiriranyewo ndiyo embeera eri etya kwotadde ne ofiisi yateka wali ku kyerisa ey'omubaka wa Parliament ebintu ebyo biri bitya kubakati ebintu ebyo guwa bisigalamu. Apollo buvunanyizibwa bunene nnyo kuba kati bw'otunuulira ebintu projects ze yali atandise ebbanga eryo nazaali nene nnyo. Apollo twali tutandiseewo eddwaliro Kawempe North Medical Center ng'eddwaliro eryo ligenda kuyamba ku muntu wa wansi ono anyigirizibwa okufuna obujjanjabi obw'amangu. Era eddwaliro eryo twafunira ddala location ennungi Kawempe North ya Mugoteko ne tugamba nti nedda Omugoteko guno guli luddawa. Omugoteko guno guli mu Kyebanda awaawo. Omubaka n'agamba nti nedda katuteekewo eddwaliro liyambeko ku ki? Liyambeko ku bantu. Era eddwaliro eryo lyatandikibwawo ng'ekigendererwa kye abantu bano aba bulijjo si kusasula ssente ku ndwadde ezitali zaaki? Ezitali za amaanyi. Bw'ogendayo ng'olina ekifuba, bw'ogendayo ng'oyagala kukebera AIDS, bw'ogendayo n'endwadde zino eziri mayina nga zisobola osobola okufunayo ka panado nga obujjanjabi bwaki? Bwabwerere. Naye it's very unfortunate nti yali ino kukola ekyo kyonna kyonna okukisapootinga ye Honorable Ssegirinya Mohammad pioneer waakyo taliiwo. Wenjogerera kati omuntu awaayo ku kasente akatonotono okulaba nga kasapootinga abasawo ssaako n'eddwaliro. Embeera nga bwe yali nga Honorable Ssegirinya ateekamu mu ambyulensi amafuta. Naye kati kya nnaku nnyo kati Honorable Ssegirinya Mohammad taliiwo. Ambyulensi mumuyina okweteramu ki? Mumuyina okweteramu amafuta. Recently nali side ze Nakaseke zeruweera eyo. Nga ngenza okutaasa omuvubuka wa boda boda Charles Tuzimbe mulwadde wa sukaali bankowoola ne bangamba tumuyambe tumuggyeyo wa eruwero asobole okufuna obujjanjabi kubanga yali muwagizi wa Honorable Ssegirinya Mohammad lukulwe y'omu ku baanoonyeza Honorable Ssegirinya Mohammad akalulu mu bitundu by'ensooba. So kyankwatako nnyo nga nze omukulembeze era neekwatakwata katono ke tulina nga ttiimu tuto ne twolekera saidi ze Nakaseke ne tumuggyayo era kakati ali yaddeko obulamu bwa at least tusobodde okukola ki okubusevinga ne kakati ebirezaamu ekyo nga Honorable Ssegirinya Mohammad waali. Apollo tufiiriddwa abaganda baffe bangi, tufiiriddwa abaganda baffe Davis Mayinja Bwire, tufiiriddwa abayongo be Kayunga, ebyo byonna lwakuba nti Honorable Ssegirinya Mohammad takola ki? Taliiwo. So nga ate senga abaddewo mpagi luwaga nnyo. Baganda baffe abadde updates online page. Mr. Update mpagi luwaga nga bwakoowoola nti kino mudduukirira. Alulina sanga omukyala nga olubuto olumusimbirawo ku kizimbe kya Kamwesa awo nga kanyenya ku byennyanja. Mu butuufu ne mpulira ennaku ne ŋŋamba nti Honorable Ssegirinya abakubaawo. Niyanzijukiza omukazi eyali asula ebulamu ku weggayaaza wano gwe yaŋŋamba ngende ennyambe eyali alwalira ku yasanga ku kkubo ku makya. Kale mu butuufu kyankwatako nnyo. Apollo office Honorable Ssegirinya Mohammad eyo yali apangisiza ofiisi nnene nnyo nga twagipartitioninga nti ni kesi nti donation zizize astowa weeri tuteka njagala kubuuza obuwunga bwe yaleka alesemu busawo nga kikumi
bwali bw'abantu abatachaina chakulya embera embera beyisemu akawunga kukagwawo bakachaliwo akawunga kutwakagaba era ne family esembye yondo za recent libatu alobusawo 10 ne tubadduukirira kuba bali tebaina chakulya ne tubadduukirira naye apolo kyannaku nnyo nti twerwana fengaffe sawa zino tuli mu bugubi nti office weri naye ate abajirwana bebaki bebanji ate nga nabo bazukulu bannambi kati Apollo kiruma nnyo nti Apollo sawa ya leero olwana nze Mr. Kawempe Mr. Kawempe muganda wo honorable Ssegirinya muganda wamwe temumulwana kuba kati ebigambo byo byennyini ebi bye bawalandi road okulaba nga tusenvulawo office awe veewo kyanna kunyo Apollo kiwulikika kifyanga batu banja sente meka sofa myezi meka emyezi gye batu banja ndoza kati tuli myezi mukaaga tuli myezi mukaaga obukadde bubiri bubiri office ya meka office ya mitwalo kinana mitwalo kinana mitwalo kinana neera land road yoyo acha tukwatiddeko acha tugumikiriza amuko katonda bwana tukwatira kompola mpola tujja kuwatanya watanya ate sente ze tukoleji tuberenga tuzifuna kubanga mabegeri yonayo na tubade tukola ki tubade tumusasura naye ate aho benyini nyini abatulwana abagala okuteeka mu olyo omuntu naye agala jarwane nga ne business tanna jifuna yegenda mu omu naye ye naru yagala arwane ebipande bya honorable Ssegirinya babikole ki sticker bazijeko stickers bazijeko neza president kyanaku nnyo era kinakuwaza kubanga omukulembeze yali asetinze eki yali asetinze ebintu ebyo byonna twainanga segi box Chitufu. Segi box project yeyo yali wokulakulanya abantu bafa baka wempe north era abantu bafe bagendo kwata honorable Ssegirinya Mohammad'. Ngolwede tutuse maka noza ngolwede tu dominate nze 60% nasanzo omukazi kuchigende na mmere awempererwe na mpaka nana sinanga manti firiji ye yali ekalide Ssegirinya yamwe mitwalo 10 nasubule nana starting capital namwane se box segi box yajinda ze beba muko ba beba muko ba chala bali aku stage yo kuyenda mmere kuchenda mmere muko bayinzo ku obujuju wa nkude updates on any page rapolo mubye tugenda okuza ako kulabanga oboli awo abantu tubajukiza honorable Ssegirinya byakolanga babijukirenga basimenga nga akyali mulamu zezimu ku activities ze tugenda okukola obantu okubajukiza nti honorable Ssegirinya ali akoleze kino honorable Ssegirinya ali ataddewo kino tudde mu bantu abantu ababadde bagenyuluddwa mu segi box bajje bawo obujulizi ku ki nti segi box ekola bweti yakola bweti yakola bwati ostegeera obujulizi obwo so yentekateka gye tukola ki yentekateka gye tuzaako orphanage center Apollo njja kusaba baganda bafa bali ku the updates on any page sibamanyi bwe benkana baliko bwe benkana kisawazi kwe bali bakulaba Bwe baberanga kwe bali bandaba njagala bantagingire mama Rebecca Agaba mama Rebecca Agaba twagala okukwebaza ti project sizo nazo nazino zetwatandikanga mama Rebecca Agaba obadde musali nnyo okutukwatirako tetuyina ngeri yonna yonna gye tugenda kwebaza ne wabula okukusiima ng'okyali mulamu okukwebaliza kuno ku the updates online page buli wengende ekigo okulaba ku honorable Ssegirinya Mohammad'. Ambuze erinnya limu mama Rebecca Agaba gyali the updates online page gimwebali abantu bange bagoberera bulungi nnyo mama Rebecca Agaba wali pioneer mu biseera bya COVID-19 abantu abo wabagulira emmere abantu bafa abakawempe North Constituency tewakoma kuba akawempe North Constituency wabula ne Uganda yonna buli eyali anyigirizibwa n'omugulira emmere wagabanga sente enkalu mama Rebecca Agaba wajjanjaba omubaka so tewali ngeri yonna yonna gye tuyinza kukosasula mu kujjako kusaba Katondo yasinga byonna kulaba nga akuddizaawo kubanga buli tubadde nga tukowoola nga waliwo omuntu eyeetaaga obuyambi mama Rebecca Agaba oddukiddengawo president bwe yavuddeyo n'omulango ogw'okulaba nga tutaasa baganda baffe mu diaspora mama Rebecca Agaba wakoze ki wasitukiddemu so twagala bannayuganda mubeere n'omutima ogwo ng'ogwa mama Rebecca Agaba bwe tuba ne ba mama Rebecca Agaba nga bibiri mu Uganda kiba kikoze ki kiba kiwedde so Apollo njagala okufundikira nga nsaba twagala okusingira ddala ng'ofundikira otutegeeze kooti eddako yanaku za mwezi nga mmeka ate otubuulire ensala y'omusango gono n'empuliriza batandise okuguuliramu biri bitya ku abantu baagala kumanya ekituufu kiri nti omusango gutuuse ku step ki step omusango we gutuuse tuli mu pre-hearing process
Nti process eyo weri lulitu atekayo application yafe. So bagundi ababa ba government bili vumbuka ne munne bali bataddeyo application ya witness ku koti ne bakiriza nti abajulizi bakolechi bakwekebwe ne tuteka mu okujulirwa kafe nga twagala koti ekisazeemu era okujulirwa kafe bakanso bafe kubateekayo by the way kanso kembe baze bakanso nti bakoze omulimu ogwabwe bakoze omulimu ogwabwe honorable Shamim Malenda akoze omulimu ogugwe omulodi Elias Lukwago akoze omulimu ogugwe kanso alaka akoze omulimu ogugwe bakanso bonna bakoze ogwabwe application eyo lwagiteeka era nayo nekola ki negobwa eya witness protection nga twagala abajulizi abo babaleete kati mu kkooti nga bwe bagamba nti balina obujulizi babuleete kati ki mu kkooti munnayuganda alabe ku bajulizi abo abalumiriza abo ababaka bano honorable Ssegirinya Mohammad'S ne honorable Alan Ssewanyana kuba ababaka bano kye baali bakola ki baagala naye kyannaku nnyo nti omulamuzi n'agoba okusaba kwaffe kakati ekirala twali twagala emisango gino gyonna kubanga kyenkana gifaanagana emisango gye babaggulako emisango etaano omuli terrorism omuli abetting terrorism biki biki byonna ne madda gifaanagana ne gino egiririwa egiri e Masaka nga babaka ababa kanso bafe kye baagala emisango gino gikolechi gigatibwe naye ate kyannaku nnyo nti awo waliwo tactic waliwo technique gavumenti gye yakozesa okulaba ng'emisango gino tegikolaki tegigattibwa eno omusango gwe baddamu okubakwata nga bava ekigo wane yori arrest gye baddamu bakola misango gye baddamu bavunaana buto ne bateekako omulala bamuyita nnyonga tone ne babaggulako n'omulala nnyonga tone kati kiba kitegeeza mu mateeka nti emisango gino tegisobola kukola ki tegisobola kugattibwa lwansonga nti waliwo experte nyonga ki nyonga tone gwe batasobola kugatta muna ate nga ate giri ki giri mirala so ne bagamba omulamuzi n'agamba owekitiibwa omulamuzi n'agamba atula wano kwa isidi ekololo n'agamba nti kkooti y'ekololo egenda kuwuliriza emisango gino ku lwayo ate ne Masaka nga tulina okukola ki kyenyala okutegeeza abatuwuliza nti emisango egisibidde ba honorable Ssegirinya Mohammad'S mu kkomera gy'emisango gino gye baddamu bakwata egyawa egy'e Masaka era eyo bail application tennawulirizibwa yaddenga bakanso baffe baagikoze ki baagitaddeyo enfunda eziwera kkooti eddamu okutuula ng'ennaku z'omwezi nga musanvu omwezi ogujja wali ku kololo saawa zigenda kubeera ssatu era baganda baffe honorable Ssegirinya Mohammad'S ne honorable Alan Ssewanyana saako n'abajulizi abalala bagenda kubaleeta kati ate tuddemu okubeera nga tugobera proceedings za kkooti it's been a long time kakati kkooti egenda kuddamu nga musanvu ate tuddemu okuwulira naye ffe kyetwetaaga ye speed trial kyetwetaaga omuzungu agamba nti justice delayed is justice denied. Kyetwetaaga nti senga justice eyanguyizibwa baganda baffe bafune obwenkanya muki mu bwangu baakisesinge ba doctors baabwe specialized treatment kusobola okubeera nga munnayo boli awo bafune obwenkanya naye nga nfundikira ngamba bannakawempe north bannamakinde west mubeere bagumu nnyo empologoma zaffe weeziri akatalekeka akolo waliwo be nawulidde abatandise okukampeyininga mu bitundu ebino ebibiri naye tubakakasa bukakasa ebifo ebyo katonda yagamba nti honorable Ssegirinya ojja kukiba katonda bwagamba nti apollo ogenda kubeera kansala w'ekitundu kino n'omunaakola mutya apollo ne bw'olwana otya nti olwanye Mr. Kawempe tolifuuka kyendi kitunakulwale paka nga katonda akoze eki akikuwadde ku lwa katonda n'ensi yange mwebale nnyo mwebalire ddala apollo weebale kuweereza ggwanga kale awali ku the updates yabadde Mr. Ruswa Mr. Kawempe era abo b'omwagala sogenda ku Facebook banga njolina ku TikTok TikTok kunakona kwembi by the way ne ku Twitter president ya tusige tugamba tugende ku Twitter bana mugende ku Twitter kiragiro cha president mchikole manyebera directive wagamba nti mukole chini Mr. Update ali ku Twitter Mr. Update kwali mumunonye ko ku Twitter naye kwali Apollo kwali ku Twitter jonazona channels zonazona tujazi kozesa kula bana tubagala nnyo temugwa musubi mbere bulungi mwera batubagaliza Sunday nonchi.